ku lifestyle kansubire muri bulungi nyo mwebale nyo je mkwasaganya balamusiza ako ne batumirako in a story tujikola kuva wa Dr. Jose Chameleon I know baka obwenja olobwawereza omuchala amanyikidwa nga Daniela Atim Daniela Atim ye muchala Dr. Jose Chameleon yamzalira abaana bonna baalina okujeko omukulu abaana abaliwo abato okuva ku aba n'abaddako bonna abantu bano bali mu America gye babeera gye basengukira gye baddukanyiza obulamu Dr. Jose Chameleon yasigalawo Kampala abeerawo yekka n'okubanga asobola okufaafagana embeera maybe asobola okubanga alabira famire ye obubaka buno abutaddeyo mu kaseera nga emboozi za allegations eza break up wakati yiwe ne Daniela weziri jukira lwo emboozi ebyafulumakaawo nga aloka odi akalaga mukaawo wa Daniela ngakalaga nti siyali mumativu nebigenda maaso ku Dr. Jose Chameleon ngira alaga nti emboozi ebiri wakati wa benebya goba asigala kwerabanga ba Uganda kamili navyo najana agamba nti abino byafuzi bamukuba bukubi faina nokulwa leero ndowooza bwabadde kawe ennaku neemunyiga obusungu n'ebirala ebyokumumakaadi najjukira mukyala we nti she's a very strong strong woman omumalirivu ennyo eyamuzimba n'amufuula kyali okusinziira ku message eno eraga nti butuufu Chameleon aliso broken kyalowooza kyonna ku mutima alabika nga yeetaaga mama Abba okubeera nga muli kumpi okusinziira ku message eno amugambe bwati amugambe nti you said yes when even life had said no nti wangamba nga ye ni wangu wadogo la morisi walinga bugambi nedda. Now come on to you are a very special soul and I stay strong because I know you will always be there. Strong actually mother from Adilang. Much love, mama. Nasa kukachi, kasimbo. Amgame di mudufu. Ngumila kugwe. Kuba much money to worry. Buli byalinga nga biganye muko wangunu wangamba nga kimuti kisoboka. Buli wempulya nga noweri ngo ngamba yes we can. Jukira Dr. Jose Chameleon yomu kubasajja ba legend music ne aba surviving day mu mbeera ya yobuvuyo. Obuyitirivu ennyo. Chameleon yona yavadde bizibu bingi nnyo. Abadde nga kemboozi z'ennyanja ezo zaaliwo mpitirivu nnyo agenda mu nnyanja akola ki? Ezo ne zigwa, eza kalamaji ne zingirawo. Ezo nezigwa alisemanya bamukubide Tanzania ebyo nebigwa empalana za music zibadenga bajja batambulira mu enchane gulo ezo ndo abade living a life nga ya mivuyo nenga omuchala wali nga amulabirira kitegeza atenga obulamu nabo badenga itam abadenga abu surviving mwana tu Dr. Jose Chameleon nabadenga chikuba na mega shwa nda omalako nabo nasigala nga atagenda ku speed HK cha wagulu nga tagude kitegeza mu buli mbere we yabera nga munjuna akabanga anafuye ebisele bisinga omuchalo no yabiranga ogwo buno obaka bulaga nti this lady was always there for him kadi aduso mchisera nga NUP mumye kadi people power musenza ruti nga dogo ali awo tabitegeera politics wa munyiga anonya waka bila talabawo nga mutufa ino college nchimu kuandikira muchara we Daniela Atim obaka wenja bulo ate chintu chirebeke nti bami afuna mu kugoma mutima nebira bifananyiza ko ngibyo so bwe kutebe kuli anyway akatu kusabira sebo bele state manyi buli muntu abako na mugonza ku nsiku no era buli muntu abako no mtu kwagumira ne kwatu aliyo bulambe kati so ne kamiliyo no mchalo mama Abba ateke do kubanga mtufu she's everything ora bana bacha bana bagai bebe bobi ne kamiliyo baina elementality baina element ye ye bali mu mentality ye okubera ati bachala babwe they are very special to them buli ora bobi ngali wansi ratanga babi abirawo bebe bwabera ziwe na wali kamiliyoni baina jo chebazi bebe na babikola nechora kani family za biliba chalaba bachipoba wanyi chiti wera babakiriza chani wanga maybe chibafuda benja olo nokubange sazo they are very successful in life